Bismillahirrahmanirrahim. Yeah, man. Yeah, man. I'm on it. Emmotoka yaffe, emmotoka ya president, emmotoka bulletproof, yiino efuluma URA emaze okubanga okukolebwa buli kimu kati tebalina kye batugamba. Oh, sorry. Ngamufaako nnyo. Emmotoka y'omukulembeze. Oh my God. Yeah, man. Emmotoka ya Robert Kyagulanyi Ssentamu, the president of Uganda, omukulembeze omulonde, efuluma URA essaawa eno, eri mu kufuluma URA. Kinajjukirwa nti emmotoka eno yaleetebwa ng'abakulu aba URA bagamba nti baali tebasasula musolo gumala. Essaawa eno eri mu kufuluma. Essaawa eno essaawa yonna, essaawa eno emmotoka eri mu kufuluma URA. Oh my God. Emmotoka yaffe. Henry. Kati nnyo. Kanso, kati fuluma. Fuluma. Soko. Kino sikirabanga. Banda, kirabako nange mu. Nawe nakugamba nti emmotoka eno hot cake. Linda kati nnyo. Gino bisiti bagita wendi. Yes. Kanso. Luganda luzungu. Yonna. Tandika n'amannya. Ekisooka amanya Geoffrey Tulyamusima ne baganda bange. Olunaku lwa leero tuzze batutegeezezza nti tujje tunone emmotoka yaffe. Batutegeezezza olunaku lw'eggulo n'akasimu. Era leero we tuzze ku makya prosi yonna ne bazimaliriza ne batuwa emmotoka yaffe. Kati nga Akajagalo ba. Ntwalako. Boda. Aninako mama. Jangu Tugende magere. Omanya vuga bulungi. Sobalera emmotoka yanguwa. Ajangu tugende. Leka nze ebiri sigirina. Ebiri. Okay, omulabi omulungi owa Bobi Byebatadde emmotoka yeeyo nga eri mu kuva ku URA. Leta.
lindako tumale okukwata wano omulabi omulungi owa Bobi emmotoka eya bulletproof emmotoka yeno bulletproof kati obudde buno ya Robert oh my god kwasizza mu ngalo okubeera nga akolerako buli kimu kyayagala kyonna sobola okulaba emmotoka yeeyo ani awakana bane munkubire ku screenshot mujja amala muzimpeelezeko abalina enamba yange ya WhatsApp kansalagira okugira kanso obalirize kanso amaliriza kansala tandika mu luganda tandika mu luganda onakolwalero musokutuka emmotoka yamu bannange soka tukole tubuulire Tandike. Kanso. Okay. Amanya Geoffrey Tulia Musima okuva Mbere and Company Advocates. Okay. Amanya Geoffrey Tulia Musima okuva ku Mbere and Company Advocates. Olunaku lw'eggulo twafunye akasimu okuva mu bakulu aba URA abatugamba nti emmotoka yaffe tujje tuginone oba emmotoka ya principal tujje tuginone era amawulire amalungi agaliwo nti olunaku lwa leero emmotoka ya principal bagituwadde era katugenda principal okola nga tumutuusaako emmotoka ye ebirala tujja kuba nga tubategeeza principal weewaawo speaker of ONUP agenda kuyita press conference olunaku lwa leero oba olunaku lwe banaatutegeeza okulaba nga tuwabawa details ya buli kimu biki ebibadde munda eyo omuyingira mu kizimbe ebikwatagana ne ssente biki ebiri munda nja kubategeeza tugenda kuba ne press conference naye amawulire amalungi agaliwo nti emmotoka yaffe bagituwadde tetwasasudde ekintu kyonna emmotoka sokoveyo mukatini jangu nonyeze piki kwengendera kulembeza owekunyaasenga mulobatiyene mutokayo yemakawa banaibana bonna
ya omulabi omulungi owa Bobi Daihatz eno emmotoka y'omukulembeze n'abantu nga bo balaba basanyufu ennyo basolako ntwaleko omulabi omulungi tebatwala babiri tugibeerako ku bbala mabega katiniye tosimbula yes omulabi omulungi owa Bobi Daihatz emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu emaze okuba nga ate evaayo ku URA essanyu lingi eriri mu bantu tugenda kamwokya bagenda kamwokya kakulekae ekitegeeza erina kuleka omulabi omulungi owa Bobi Daihatz amanya nze twabula ow'omukisa emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga emaze okuba nga ate evaayo ku URA mwendi yaman emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu emaze okuba nti eva ku URA
omulabi omulungi owa Bobi Dyebatadde amanyanze swabla ow'omukisa emmotoka ya President omulonde ow'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu emaze okuba nga ate emuweebwa evuddeyo ku URA. Kinajjukirwa nti emmotoka eno abakungu aba URA bamuwandikira ne bamugamba emmotoka bagyetaaga mbu yali tesasudde musolo era ne bamugamba asasule omusolo. Roya ategeezezza nti olunaku olw'eggulo yakubiddwa akasimu nga kamugamba nti jangu muganda wange ovuga ki agamba tugibeereko olaba gye mba sikola tunule mabega olabe. Emmotoka ya mukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu eya Bullet Pleo eyamuweebwa abantu emmotoka ekomyewo ffe tetulina katengo okitegeera. Emmotoka eya Bullet Proof kinajjukirwa nti omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bakatale
yange egwamu ennyonyi mwana essanyu ly'amaanyi Emmotoka ekomyewo. Emmotoka y'omukulembeze. Tuyiteko. Tuli mukola. Olina komenti yonna ku mmotoka y'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali yamuweebwa abantu emmotoka evugibwa mukulembeze w'eggwanga. Ennaku ezo nali njogerako n'omu ku bakozi ku bakungu ba URA nga mubuuza ku kyokuba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu alina emmotoka ya bulletproof. Nangamba nti emmotoka tevugibwa bantu ba bulijjo, emmotoka erina kubanga evugibwa abantu abatali ba bulijjo. Emmotoka yaffe, emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga ekomyewo olunaku olw'olwaleero. Emmotoka ya pulezidenti waffe omulongi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Embeera yeyo omulabi waffe omulongi owa Bobi bajjabo ne bajjabo emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga ekomyewo Sikaali Katengo naye n'abagamba ye talina katengo era bapondoose bokka nate ne bamukubira essimu ne bamugamba ow'ekitiibwa nona emmotoka yo emmotoka tekuba abantu ba bulijjo mukitegeera.
omulungi owa Bobi Byebatadde emmotoka ekomyewo nate era emmotoka eno ekomyewo nate era emmotoka tevugibwa abantu ba bulijjo era babadde nabo babadde tebasobola kuba nti tebasobola kubeera nayo bagidiza omuntu atali wa bulijjo bagidiza omuntu atali wa bulijjo emmotoka yaffe ekomyewo bulletproof car emmotoka etayitamu masasi evugibwa abantu abatali ba bulijjo evugibwa abantu abatali ba bulijjo emmotoka abantu bakuŋŋaanidde ku kkubo kubanga ate bagiwulirako. Nabagambye ku makya tusuubirayo amawulire ag'essanyu newankubadde tubadde tusuubira abaana baffe okubata abali mu kkomera nekitasoboka. Emmotoka eno si ya bulijjo era emmotoka evugibwa abantu abatali ba bulijjo. Tuyukapi mama nnyo emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yaman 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 abantu bagirindiridde abantu balindiridde emmotoka abantu ku makubo balindiridde emmotoka abantu ku makubo balindiridde emmotoka balindirira omugenyi omukulu nyabo nakugambye eno emmotoka tevugibwa ba bulijjo. Bwe nali njogerako n'omukungu wa URA omwogezi yaŋŋamba nti emmotoka tevugibwa bantu ba bulijjo emmotoka erina kuvugibwa abantu nga si ba bulijjo. Ninako ndikufunira ssente zo. Emmotoka etuuse emmotoka etuuse emmotoka ya mukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu emaze okuba nga ate etuuka. Tumulese tumulese emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bagirindiridde munnange abantu balindiridde emmotoka y'omukulembeze yino wano nga eyingira Kamwokya yino wano nga eyingira Kamwokya eyingidde eyingidde. Oh my God oh my God yeah man Tuliyambala
Power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Bobi Wine. Bobi Wine. Yamani esanyu eliri ekamocha lyonga woliraba atenga emmotoka ya bulletproof emaze okuba nga etuuka wano ku kitebe ekamocha. Emmotoka emaze okuba nga etuuka. Ya tukomyewo emmotoka emaze okutuuka byonna nga we bibadde nga we bigenze tugenda banga ate tuli bategeeza. Banaye tuli mu meeting basabo ne banyabo tuli mu meeting abasigadde emmotoka eno tukulabyeko mu Soko tubuliye ku birungo ebirimu buli kimu ekiri. Soko tubuliye ku birungo ebirimu Emmotoka eyo erimu ekiyungu. Omukulembeze atambula alya. Erimu obuliri atambula yeebase. Kyagala kyakula enyiga amasaagi. Buli kimu ekiri. Ekola ki? Erimu amasaagi. Tolina ky'omugamba ku mmotoka eyo. Abatulaba ku Bobi Byebatadde ne NUP Media. NUP Media. Emmotoka ya President Kyagulanye Ssentamu Robert etuuse. Tugireese bulungi era etuuse bulungi wano mu ofiisi yaffe Kamooti. Era nga ffe security tugikozeeko n'etuuka bulungi. Soko weebaze bannayuganda abasobodde okusaba okulaba. Bannayuganda bonna mbeebaza mwenna gye muli ab'Ebule n'Ebweya mwenna abatulaba eyo okubeera nga bakyasobola okubeera nga bakyalina kati ku mulamwa ate tetunnaguvaako bannange abatulaba eyo mwenna tetunnaguvaako omulamwa tukyaguliko nnyo ogw'okugenda mu ntebe entebe mu ntebe tukyaguliko nnyo tetunnazikiza ng'abalala bonna bakisuubira nga balaba embeera tetunnazikiza tugenda mu maaso wabula olw'ensonga tuva pulani kuki ku pulani tweyanza nnyo tweyanze oyo abadde abamaliriza oba toli MP oba toli kimmaka mufulume wabweru balina emirimu egigenda mu maaso. Omulabi omulowoozi owa Bobi Byebatadde amannya nziswabula ow'omukisa emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu emaze okuba nga ate etuuka wano ku kitebe ekamocha. Ya process tebadde nnene nnyo kozi batugamba essaawa 3:30 bajja ba bagituwa naye olwatuuseeyo ne tutuuka nga bakyalina abaavu alina okusalawo biki kuba busimu kwetooloola kudda eno kudda eri finally olw'okuba nti emmotoka eno bo ababadde nayo tebabadde na mugaso gwayo ng'emmotoka erina kubeera na muntu nga atali wa bulijjo era emmotoka neetuweebwa ne tulyoka tukola ki tukomawo kati munzikirize mbakomye wano mikwano gyange mbasibulire wano tunaddamu olunaku olulala lwonna insha Allah. Ya mwebale nnyo mwebale ddala badyesti mu subscribing YouTube channel yaffe eya Bobi Byebatadde buli lunaku nteeka wano link era wobanga tolina link wobanga togirabye osobola okuba nga ate okwata kweno video yennyini ne kutwala buterevu ku link yaffe eya YouTube channel nobeera nga ate otusubscribinga ku YouTube. Thank you so much. Mubeere bulungi mweraba. twagala abasibe temukeerabira twagala abasibe abatalina musango abatalina musango zino masiriza abasibe ate nazo zinasigaza musinga ze mwambala nemuteeka mu kamera kati batwagala abasibe ekyo kyokola kibayita batya mu Luganda mu luzungu ne bakyogera batya essanyu ly'amaanyi era simero gina okusaako baite ya alunda mu biro
ensonga ey'okubiri ayanjirize okutaabasibe kubanga abalanga bwembage tebalina musango nga bwe mulaba nti n'emmotoka yayita mu mateeka ne bagikiriyalinga ku era tukimanyi bulungi alina n'abakugu bangi abeekebejja